Bassebo ne bannyabo mwenna abagoberera ku mukutu gwaffe ogwa Labuka TV, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tuli mu katundu kaffe bakayita Tambula n'okumanya. Ekitundu kino kyakusatu. Abazze bagoberera, tuzze tubawa social rules ezigenda okuyamba okukufuula omuntu ali professional ne bw'oba tewasoma. Kale nno naawe anoonya obutambi bwaffe bwonna, bw'oba obunoonya, ebitundu ebirala byonna nga bwe byegoberera, wabisanga ku mukutu gwaffe ogwa YouTube channel Labuka TV. Gendayo subscribing, oliking, ate osharinge. Kaakati bassebo ne bannyabo, tuzze tutunuulira social rules ezigenda okufuula professional ne bw'oba tewasoma, obeere mu bantu nga naawe bagamba yes, ya, obeere mu bantu nga bakulaba nga naawe olinga omugunjufu, nga naawe olinga omuyivu, naye ne bw'oba nga toli muyivu nnyo. To leero ŋŋenda kuwa era social rules nga bbiri oba ssatu, ate era ezigenda okukuyamba okufuula professional oba okulabika nga ali professional ne bw'oba tiwasoma. Gwe ayagala okusomesa, ng'oyagala mbeera mentor wo ow'ekyama oba omusomesa wo ow'ekyama, okusomesa ku topics ez'enjawulo, ebyafaayo n'obuwangwa, ebyenkulaakulana, ebyomukwano oba ebyobufumbo na buli kimu, n'okuteekateeka mu ngeri yonna ey'enjawulo, okuwa counseling, enamba yange yeyiyo gy'olaba ku screen. Beera ng'onkubira, tubeere nga tukwatagana. Nammwe abaagala content agenda okuyamba okukulaakulanya emikutu gyo egya TikTok, nga oyagala content ku topics zonna gwe z'oyagadde ezigenda okuyamba okukulaakulanya TikTok account yo, naawe nkubira. Tutunda content, tukola packages ennungi, vidiyo nga gwe content omugjamu vidiyo z'oyagadde n'omufunamu akasenteko ak'olubeerera. Enamba yange, wandiika akagatta 256 749 17, nkubireko tubeere nga tukwatagana. Ekisooka, bassebo ne bannyabo, kati leero kankuwa ekirala. Ekisookera ddala, yiga ekigambo okwebaza nga waliwo akantu konna ke bakukoledde. Obadde okimanyi nti engeri gye weeyanzamu omuntu eraga mutima gwo kye guli? Abantu baffe abamu tebamanyi ngeri gye twebazaamu. Omuntu bw'aba akukoledde ekintu, situfaayo oba kinene oba kitono, mugambye weebale nnyo, weebalire ddala, oba tusobola okugamba nsiimye nnyo, nsiimidde ddala. Ate era oteekwa okulaga muli nti osiimye. Ate ffe abeeyongerayo ennyo tugamba bakagita bakakasirye, tugamba ndikubbira akakajja ebbira, ndikubbira entungo ettiribogo, weebale nnyo, weebalege, nsiimye nnyo, nsiimidde ddala, nsiimye maaso, ebisige bisamba ndege. Eyo yonna ngeri ya kwebaza. Olwo oba olaga nti osiimye. Weebale nnyo munywanyi. Ebintu ebyo byonna tubitendeka abaana baffe okuviira ddala ewaka. Omwana olina okukula ng'omutendeka nti bwe bakuwa akantu konna oba katono, weeyanze. Naawe omusajja, omukyala bw'aba akuwadde emmere, tomala gali ate n'oniigiina ng'embwa eyasizza entamu. Oteeka okweyanza. Yes, tukimanyi gwe yagiguze, naye ekiraga nti oli mugunjufu, oteekwa okweyanza n'omugamba, ow'omukwano, webali kufumba, ofumbye nnyo, full stop, bw'obanga toyinza kwongerako. Naye ng'ate bwe bakufumbya, bwagamba oli bwakugamba nti webali kufumba, mugambe naawe webali kulya. Naawe bwe bakugamba nti weebali nnyo, weebalire ddala, era tokomaawo. Kati ensobi abantu baffe gye balina, bo bakomaawo. Oli bwamugamba weebali nnyo, weebalire ddala, ye abamu addamu nti kale. Abamu kati era bwoddamu nti kale, oli toddamu nti kale, omugamba kale munnange, naawe weebale, full stop, naawe weebale. Kati tusaba abazadde Tendeka ebintu bino abaana bave ewaka nga babimanyi. Obuzibu bwe tulina, omusajja n'akugulira ekintu n'akikuleetera n'akikuwa n'oteeyanza. Abamu bannange ekintu kye bakuwadde oteekwa okweyanzanga ne bw'oba tukyagala. Twakula ewaka bwe bakuwa ekintu n'oteeyanza nga bakikuggyako. Omwana bw'omuwa ekintu n'ateeyanza nga bakimuggyako, lwaki teweeyanza? N'olwekyo ekyo abazadde bakiteekanga mu baana, omwana asobole okukula ng'amanyi ekigambo okwebaza. Tusaba naffe mukiteeke mu baana bammwe bakyeyigirize era babikolenga. Ekyokubiri kyenfundikira nakyo, omuntu bw'akulaganga ekifaananyi ku ssimu toscrollinga, totambuza. Abantu baffe bazibu, omuwa essimu alabe, ogenda okulaba nga otakula ki. Ekyo nakyo si kya bugunjufu. Oyinza okulaba ebintu ebitalabwa. Oli bw'akukwasanga essimu ng'abadde akulaga ekifaananyi, bw'omala okukiraba please muddize essimu ye, totandika kuseereza. Tubaffe bazibu, ojja kulaba ebitalabwa. Osanga omusajja omukulu alina envi mu kirevu ng'alina blue movies ku ssimu. Toscrollinga, tekikkirizibwa. Si nsonga oli ne bw'aba tabirinamu, naye mu mpisa z'obugunjufu oli bw'akuwa essimu tokkirizibwa kuscrollinga. Laba ekifaananyi, muddize essimu ye, unless nga yakugambye nti kati dda eri okebere olabe nakiri. Mwebale nnyo abatugoberera ku Labuka TV. Gwayagala okusomesa mu ngeri yonna ey'enjawulo, enamba yange njikuwa. Baffe Empologoma ya Buganda.